Weewaawo abalubaale muli mutya mugyebaleko. Abalubaale mulina okumanya oba tulina okwawula wadde nga ffenna tukola lubaale era tusamira lubaale era tuttaanya nsonga za bajjajja naye lubaale ono gwe tukola oba bajjajjaffe ensonga ze tutambuza twawula zaawukana. Y'ensonga lwaki olaba ng'oli akozeko katono n'afuna enjawulo omulala n'alwawo okufuna enjawulo mu ndabika. Lubaale oba ensonga za bajjajjaffe ze tukola, omuntu ng'otambuza ensonga nga zirimu obwassekabaka, ensonga nga zirimu bassekabaka, bannange olina okumanya nti ensonga ezo ziba mpanvu era ziba ngumu. Tusobola okuba nga tukola lubaale ffembi naye nga nze siriimu kitundu kya bassekabaka, siroota bassekabaka, bassekabaka tebampita nga ndi awo akabaka bulamu mu misange biki bwe ntyo ekinene ennyo oba n'oyitibwako wa kintu bw'otyo ng'olwo nno ggwe olwo osamidde nnyo. Naye omuntu akola ensonga nga zirimu bassekabaka, abalangira n'abambejja, muntu ggwe lubaale oyo bw'onooba teweekutte bulungi agenda kukulemerera okyawe n'abantu ba bwereere ofune entondo ku banno. Lubaale alimu bassekabaka ky'ova olaba abalangira abasinga bonna baalimwa lubaale kubanga abalangira bagamba nva mu ssekabaka gundi, nva mu ssekabaka gundi, bava mu bassekabaka. Era abalangira bwe baba bakola lubaale ensonga zino ez'obutonzi nsozi wano na wali na wali bazinnyuka mangu ne bayingira obusiro bwa bassekabaka. Bantu mmwe lubaale alimu bassekabaka, lubaale oyo aba mukambwe, lubaale oyo aba alimu obuyinza obungi, lubaale oyo aluma kubanga bassekabaka buwanga ebisigalira byabwe ebimu babibajjako ne bisigala ku ki ku nsi era tusinza buwanga bwabwe. Kyesijja kunyonya nti obajjako paati bweti paati bwe, naye gwe ky'omanya nti ssekabaka avaako ekitundu kye baba balina mpaka Abaganda baaterekanga obuwangwa bwabwe. Obuwangwa kigambo buwangwa bw'oba okigandawazza kiggyeemu ensonga nti bwali bwabanga buwanga. Bassekabaka abo bo baba weebali era tugenda ne tukolayo emikolo ne bakugamba nti kino kibira kya ssekabaka gundi, kino kibira kya ssekabaka gundi. Naye bantu mmwe lubaale alimu bassekabaka ng'oloota ne loota ssekabaka loota oloota wa Kimera ate Kimera gw'oloota omumanyi waali bw'atyo muntu gwe tomanyi nti gw'oloota so oloota ssekabaka Kimera oli oloota Kayemba, Kayemba gw'oloota toloota oyo gw'omanyi oloota oli Kayemba ssekabaka. Oloota abantu abalina amannya Akateregga, oloota abantu abalina amannya Abakyabaggu, oloota bassekabaka. Toloota oyo muntu gw'omanyi, oli mu kuloota ssekabaka. Bassekabaka baba nga batuuse ekiseera ekikuluma, obeera olootera mu mannya ago, olemeddwa okuyingira obusiro ottaanye ensonga za bassekabaka, oli awo oli ate era okyali mu kitundu ekino ekirala eky'ensozi. Abalangira basamira ensozi ne ziggwa mangu ne bayingira obusiro. Obusiro bwe bunaakusira ojja kusigala nga ffe abakulaba tutuseka busesi anti tuba tukulanga butamanya. Lubaale alimu bassekabaka abantu batono nnyo abamusamira n'agguka kubanga alimu obuwonvu n'obukko. Osobola okulaba omuntu nga simulangira si mumbejja naye ate nga lubaale we alimu bassekabaka ng'amutwala mu busiro amuloota amuloosa amannya amanene ago amannya amakulu aloota amannya ago ye awoza kimu kati ŋŋenze wa kabaka ŋŋenze wa kabaka. Kabaka atuuka ekiseera n'akuggya mu kitundu eky'obwensi ensozi n'akusindika mu busiro n'afuula ekitundu ekiva mu bw'omusambwa n'adda mu bw'obulyammere mu bw'omuzimu naye nga mu bw'omuzimu akyali mu bassekabaka kubanga nabo ye yabatta era abatambuliramu. Ng'olina okudda ate osamire ekitundu ekya wansi osobole okwanjuluza ekitundu kino ekidde wansi kubanga lubaale wa bassekabaka alimu obuyinza bungi, alimu amaanyi mangi. Basajja baali balwanyi, basajja baali bakozi, abasajja baalina obuyinza bwabwe ne kati bukyakola ne kati bufuga. Kati gw'obeera awo ng'oli mutabaazi, oli mu lubaale, okola nsonga, lubaale omulooteramu bassekabaka, gw'olowooza mbu ojja kukoma awo kumpi, bive nako n'ebyokuyombayomba biveeko, sigala ng'owunya owuuna buwunyi. Ekikusanyusizza n'ekikunyizizza ng'owuuna buki buwuunyi. Lubaale aliko bassekabaka aluma. Lubaale alimu bassekabaka aluma. Lubaale alimu bassekabaka atta. Lubaale alimu bassekabaka aswaza. Kubanga bali baakola. Baakola nnyo. Abalangira ab'edda bassekabaka abo baakola. Era nze bwe mpulira omulangira kati nga ffe abalangira tetukola, tetukola, batukolera bukolezi. Kale babakolere bukolezi batya? Nga n'endawula musambu ogwandawula omulamuzi omulamba yakola. Bw'otuuka ku kitundu ekyandawula ekya Buwaali batugamba Ndawula yafiira na ku kkubo. Ky'ova olaba Ndawula n'ekkubo tebaawukana. Ndawula yabonaabona nnyo, yakola nnyo, n'abonaabona, yafiira na ku kkubo, yafa bubi. Kati ggwe essaawa zino asamira Ndawula oyagala binyirira, oyagala birungi, oyagala bitiibwa. Weerabidde nti n'Endawula ali mu kitiibwa kati yasooka kifiiririra mabega, n'abonaabona, n'akola, n'ayisibwa obubi, n'anyoomebwa mpaka ate bwe yafuuka ki ow'omugaso kwava mu kukola. Kawumpuli katikkiro w'emisambwa gyonna yakola, yalwana nnyo, yalwana, yakola, yali musawo omukugu. Ebyamagero bingi okuba nti ali Bulemeezi eyalemerera ensonga, eyalemerera buli omu. Yali musajja mukozi, ky'ova olaba tumuyita Mukyanga Mafumu. Twabisangawo naffe bajjajjaffe bazze babitulaga nti ye Mukyanga Mafumu, ye mulwanyi Namige. Lwaki? Tewaaliwo kintu kya bwereere, buli kintu kyabanga kya kukolera. Kawumpuli yakola nnyo okubeera nti ye mulangira atula ku ggombolola y'abalangira. Ate Ndawula n'amukwasa obuyinza obwo. Kuba Ndawula yampa ey'e Buyego, Buyego wa Kawumpuli, Ndawula mulangira. Lwaki njogera bwe ntyo? Emisambwa gino egizze gyatula olulimi olw'abalangira. Ate abalangira ng'abalya mmere abalabika ne bagamba nti bo tebakola babbeeyi. Temuli babbeeyi n'akamu kubanga temunnaba kukola nsonga. Ky'ova olaba muwewuka. Mwasigaza mannya lwe luyimba lwe mulonkinga ndi mulangira, ndi mumbejja. Toyina ky'oli, temulina. Ky'ova olaba abakopi babataagulataagula. Mwawewuka, mwasigala mannya ge mulina. Temulina kye muli, amannya ge mulina nti mulangira. Omulangira yakola, omulangira akola, n'abonaabona. Ky'ova olaba batugamba nga bajjajjaffe batugamba nti kabaka bwe yabanga azaaliddwa mu Buganda wano teyakuliranga wano kukulira mu bitiibwa bye amanye nti ndi kabaka. Baamutwalanga e Bunyoro n'akulira eyo ng'alima, akima amazzi, apakasa, akola atya, ng'abonaabona nga tamanyi nti ali muki mu buyinza bwa bwakabaka. N'alyoka amanya omwavu we yeeyisa, omwavu abeera atya, n'atakula ng'amanyi bagagga bokka kumukulira mu kitiibwa. Lwaki bandibadde bamuteeka wano n'akola n'abeera mu bitiibwa kuba aba bamuzadde ateekeddwa nti kabaka. Naye lwaki yali alina okukola? Tolabe kati ebintu okukyuka, omuntu n'okula n'obakuliza mu bitiibwa byo. Naye omulembe guli abantu baalinga bakola, bajjajjaffe baakola, emisambwa kukola, obuyinza kukola, emirembe kukola. Abalangira balina okukola ensonga musobole okuddawo okwambala ekitiibwa ky'abalangira. Temulina kitiibwa, mwasigaza luyimba ndi mulangira, nva mu Ssekabaka gini. Naye nga ne Ssekabaka gy'ova akuluma, ne Ssekabaka gy'ova ayina mwava, n'oli ayina mwava, mulina olulandira lwe muvaamu. Bassekabaka baakola, Lubaale alimu bassekabaka aluma. Olaba ffe abeddira abakopi bassekabaka batulumba ne batuluma, naye ate olwo mmwe abakivaamu ky'ova olaba muli bubi nnyo. Lubaale alimu bassekabaka aluma, Lubaale alimu bassekabaka aswaza. Osigala magumba meereere, osigala owomoggose wenna. Buli kirwadde ate buli muze, buli kibi kiri mu balangira. Kitegeeza ekibi kyonna, buli kibi kyonna, buli busungu, buli bulumi buli mu balangira. Ate nga buli kirungi kiri mu balangira. Ng'olunaku olumu bwe nasomesawo ku muziro gwange ogw'engo, nze nabagamba ekintu ekirungi kiba kibi mu ntandikwa. Buli kintu kirungi kiba kibi mu ntandikwa, kubanga biyita bibiri. Tosobola kusookera mu bulungi osembyeyo obubi. Oba olabye nnyo okuba kuswala, waakiri sookera mu bubi osekererwe osembyeyo obulungi. Lubaale alimu bassekabaka akuluma, olina okutambula mu bassekabaka mu masiro gaabwe, amasiro gye gali, obuyinza gye buli, ogenda okola emikolo mu busiro, ssekabaka bw'aba akuyise omulotedde mu linnya lya gundi, ng'okitegedde nti oyo mulangira era aliko obwa ssekabaka, munoonya atudde mu lubiri ki? Masiro ki g'atuddemu? Genda mu masiro ge okole emikolo. Embiri gyeziri, emisambwa gibeekwekeredde, mubuuza kimusamira butonzi. Kyova olaba n'ensozi zaabako wakati zigenda zibagoba bugobi, zibagoba zibagoba, kubanga bye musamira temubitegeera. Mwamanya kimu nti njagende wa kabaka nkole kino, njagende wa kabaka nkole. Naye jjukira bakabaka bano, kabaka ono walumba yatulumba okutuluma, atulumba tuli bantu. Tekitandise leero, kyatandika kuva dda mabega. Oli awalumbe weeriri ajja alumba ebika, kyatandika dda. Nnono ku nnono tujja tugikola ki, tugigoberera. Kati mu kugitandika tulina mwe tuva, tulina bajjajjaffe mwe tuva. Mune oba toli mulangira, olina jjajjawo kasolya gy'ova. Munoonyereze nnyo ebika byammwe gye muva ne mu busolya bwammwe bajjajjammwe gye bali. Nga sinnaba kutambuza lubaale waggulu lwa nneme neetamwe, bwe ndaba nga ntandika okutambuza ensonga zino, nsooka wa jjajjange ne ŋŋenda ne mumanya. Kati kyekyo n'abalangira mulina okugenda mu bassekabaka bammwe, naffe abalala abatali balangira bassekabaka be batuyita tulina okugendayo tukole emikolo. Naye lwakuba ate era ne bwe tunaagenda era tujja kufuuka ate ng'abaayo tubamanyiire nnyo, era mulina okutwerinda. Tujja okukola ensonga ne tufuuka nti ffe tumanyi ennyo, naye era kye mulina omumanya, era bassekabaka bawasa ate era bakopi, tajja kuwasa mumbejja. Bannange lubaale tumusamira tumusamira, naye ate ateekemu kumanya na kutegeera, tojja kuggusa nsonga zino. Ojja kusigala bw'otyo ng'osekererwa ng'olinga ekyenyinyalwa. Buli muze mubi guli mu lulyo olulangira, ate buli kirungi kiri mu lulyo olulangira. Olulyo olulangira lwe lulimu bassekabaka. Owulira balanya nva mu ssekabaka gindi, nva mu ssekabaka Khalid, simanya nva mu ssekabaka Kikulwe, nva mu ssekabaka ani, bangi bali omwo mu Busiro. Nze nabatambulamu kubanga bannuma, mbamanyi, mmanyi gye ebifo byabwe natuukayo. Bwe ŋŋamba mbamanyi mbanga eyawangala nabo, naye nabakoleramu emikolo gyabwe gye bantuma ne ngituukamu. Naye ekituufu bassekabaka bwe baba nga bakuluma nga lubaale waalimu obwa ssekabaka, ogenda kuloota ebirooto nga ne gw'obiwa tabitegeera. Oloota ebirooto nga ne by'oloota biva ku kumanya kw'abantu ng'abantu bamanyi. Kuba ky'oba olina okumanya, abasajja ab'edda baali balwanyi, baalina amaanyi, baalinga abafuusa, baali balwanyi nnyo, buli kintu baakikozesanga. Ky'olabanga ekitalina mugaso ye yakikozesanga. Baatambuzanga ebigere eŋŋendo, baakolanga ebintu bingi, baakolanga amagendo. Abaganda abo, abantu ab'edda abo abalangira, balina ensonga ze bayitamu okukuuma obuwangwa bwabwe. Kati gwe obuwangwa bwe bwakulumba nga bukuluma, n'otasobola kumanya nti lubaale nno mukozi, kabaka ŋŋenze ne mukola ebibi, ansindise ssese ŋŋenze, olukalu ndutambudde, naye ate n'ebirooto byota birimu amannya ga bassekabaka gano. Funa omulambisi akulambika akugambe wa ssekabaka bagendayo ne kino ne kino, erinnya ly'oloose ssekabaka gundi ali gindi, genda okole bw'oti ne bw'oti. Ojja kulaba nga lubaale yeeyogerera, kubanga ne lubaale alimu ne bassekabaka tatera kulagulwa. Mbu simanya mbu bajja kutegeerera, aba yeeyogerera. Lubaale yeeyogerera, lubaale aba mulamu. Mutambuze ensonga zino nga tuzaawula nti omuntu genda osamire obutonzi bwo, osamire obirooto, obitambuze, naye ate kimanye nti olina okuvaayo ate mu nsozi oddeko wansi, kubanga ensonga zino ezitugumba ssekabaka si za nsozi, tojja kugenda mu lusozi, ezo mbiri. Masiro, yingira mu masiro, twala bintu bye bakugambye, twala ogende oteeke by'oteeka bye bakutumye. Kubanga bassekabaka bano era n'emirembe gyabwe, emirembe gyabwe be baaliwo era nga tulina ow'obulabika kati ssaawa zino. Bwe tugenda nga twetisse ebibbo ne tutwala bino ne tutwala biri, bwe bulabika bwabwe bwaliwo. Kati ne ku mulembe gwabwe wadde gwaggwako, naye obuyinza bwabwe weebuli. Era ajja kukutuma ebintu ogende ng'obitwalayo, era nga omuntu bw'ogenda mu bassekabaka, omuntu nga bw'ogenda ewa kabaka bw'oba ogenze, kyakutumye ow'omukeeka, ow'ekibbo, owaki, muntu ogende ng'otambula okugenda ewa jjajjaawo asobole okukupimirako ky'olina okutambuza. Obuyinza bwe tulina bwe tutambuza tetubusobola, bulina bannyini bwo abatupimirako bwe tukola ki, bwe tutambuza. Nze ndi muzzukulu wa Mutesaasira, Butasaasira yalina okumpaako kye nnina okutambulirako, era lubaale we nali mutambuza nasooka kugenda wuwe ng'obubaka bwe bwandagira ne mweyanjulira asobole okumpimirako omwana wange muwadde engatto agenze mu lutalo. Era bwe nagenda ne ndwana ne nduwangula ate ne nzirayo, ng'obubaka bwe bulagira jjajja nkomyewo, n'anjawulizaako kye nnina okuba nakyo. Mulina bajjajjammwe, abalangira mulina bajjajjammwe, naye muli awo mbu mukola lubaale, mugenda na kuwungira bwere muyiike amalusu. Ensonga ziriko bannyinizo, si zaffe. Si zaffe, ate n'okubeera nti si zaffe. Bw'oba ogenze mu bifo, genda okole ekikututte, tononooza ate biriyo nnyo. Kola ekyogenza oloose omale oveeyo. Gali gaali maka g'abantu nga ge babeeramu, Ne bafuuka amasiro gaabwe. Bw'ogenda tofuuka ate nnyo kizibu, kola ekikututte oveeyo. Nze ntambudde ebifo bingi, naye simanyi nti oba ate abantu abeeyo beeyisa nga abalala abali mu nsozi. Abantu b'eri genda okole ekikututte vaayo, kuba abalangira bakambwe, abalangira bazibu. Temubayita bino bye mutambulamu mbu ebirooto, Kabaka yaŋŋambye, Kabaka yaŋŋambye. Yaggambye biki? Bali abalangira buli busiro, w'atakusira onoomusira. Kaakati tutambuze obuyinza buno nga tumanyi gye buva ne gye budda. Abantu lubaale tumulota, naye amannya gano tugalootera mu baki? Mu bantu be tubeera nabo ab'obulabika, mu bantu be tubeera nabo be tutambuliramu. Bw'oloota ndoose gundi, ndoose gundi, naye amannya ago g'oloota gategeere. Weewaawo.